Ma vaga, o muoio. Waliwo oluggi olumu ku nju y'emu eya Katonda era akabonero akako kagamba nti tuula Omwoyo Omutukuvu. Bamalayika babiri aba Katonda bayimiridde mabbali n'emabbali ku luno oluggi. Abantu bano abaakakkiriza Katonda Yesu Mwami Kristo tubeera omununuzi waabwe. Bano nga baagala okwetwalira Omwoyo Omutukuvu baali baasaba Katonda okubajjuza Omwoyo Omutukuvu. Wabula nga essaala zaabwe zaali teziddibwangamu. Bano nga baali beemulugunya lwaki Katonda ye tannajjuza Mwoyo we Omutukuvu mu bo. Era nga balowooza nti oba baali tebannabeera beetegefu kujjuzibwa Mwoyo Omutukuvu. Noolwekyo baali balina okubeera abagumiikiriza mu mitima okusobola okulindirira akaseera akatuufu we kalijja bajjuzibwe Omwoyo Omutukuvu. Naye bano nga bwe baali bazze wano nga teri n'omu yali afuddeyo okubuuza Katonda lwaki teyabanjuzizza Mwoyo Omutukuvu. Teri yali agezezzaako okwebuuza kibuuzo kifaanaganako bwe kityo. Tulaba omukyala omu ku bo yali nga alinze era akooye. Omwami omu ku mabbali g'emabega okusalawo n'amugamba nti, "Mwana, linda, linda, gumiikiriza." Munnange bamugumiikiriza. Omwami we mwagadde yali ayogedde ebigambo ebifaanagana ku bwe bityo eri munne. Yasalawo yeveemu ng'omusajja omuvumu. Bw'atyo yatambula mpola mpola n'atuuka ku luggi yakonkona. Kwe kusalawo n'akyuka n'abuuza malayika nti, "Owaaye, nnindiridde nga ndi mugumiikiriza nsobole okulindirira Mukama asobole okwanukula okusaba kwange." Sitegeera lwaki tanziramu ate era nga sifunanga n'Omwoyo Mutukuvu. Bwatyo malayika yakwata essimu asobole okuwuliza okuva eri Mukama Katonda. Nkiraba. Nja mugamba. Webale. Bye bye. Mukama ngambye yawuliriza dda essaalayo era mu bwangu ddala ajja kwogera naawe. Olina okuba omugumiikiriza munnange. Olina okuba omugumiikiriza, olina okuba n'obugumiikiriza. Yamugamba naye era still sikitegeera. Lwaki bulijjo ankuumanga ninze erina ebbanga lyonna? Obulamu bwange tebugenda kuba buwanvu. Sisigazza bbanga ppanvu. Mu kaseera kano wajja omwami omulala. Ng'omwami ono yali muyala. Yali yakolanga ekisoboka kyonna okusobola okunoonya obwakabaka bwa Katonda. Yakaabirira Mukama okusobola okubaako n'enkolagana gy'ali. Ono oluvannyuma lw'okukonkona akabanga akaali akatono ddala, Mukama yagulirawo oluggi asobole omuwa Mwoyo Omutukuvu. Era omwami ono yaweebwa amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu ow'amazima, the Holy Spirit of Truth. Ekito kino nga kimaze ottuukawo, abaali baweerwa okwekyanga olw'ekyo ekyali kituuseewo, nga bo baali balindidde okumala ebbanga eddene. Naye olina gy' ate ye n'afunira Omwoyo Omutukuvu situeti okuva ewa Katonda n'oluggi ne lumuggulibwawo. Era nga baatandika okwekyanga nga banenya Mukama Katonda mu ngeri yaabwe. "Owaaye, nze mbadde mukkiriza emyaka 10 miramba. Lwaki Mukama Katonda teyampa Mwoyo we Mutukuvu? Nze mbadde mukkiriza okuva eri Mukama Katonda era omujaasi we okumala emyaka mingi." Era abamu ku bano basobola okusindiikiriza ennyo okusobola okugezaako okufuna Omwoyo Omutukuvu bayumba ne bakola batya. Mukama teyabaddamu era Steve. Abamu baagezaako ennyo n'okumenya oluggi ng'okulekaanira waggulu ennyo nga balekaanira Mukama Katonda waabwe ekitaali kirungi. Katonda yali awulidde okwemulugunya kwabwe akabanga ke babaddewo wabweru naye era Steve teyabaddamu. Bano baayita manyi kye bakola mu kaseera ako. Baali bagezezzaako engeri nnyingi nnyo ez'enjawulo ezisobola okubatuusa ku Mukama Katonda. Omuyebuuza naye lwaki? Naye ate sayidi endala waliyo oluggi lwe lumu olwefaanaanyiriza okubaako nga luli ng'era waliwo abasajja babiri abambadde ebyeru okwefaanaanyirizaako ne bamalayika bali ababiri abali ku mulyango. Wabula ng'akapande akaali ku luggi luno kaali kayogera kitala nnyo. Kuliko ekigambo ekigamba nti, "Ebirabo eby'Omwoyo Omutukuvu si bya leero." Omwami omu yalengera yanasaba atambula agende gy'alengedde amuyita. "Abaaye, abaaye, mwe, mujeeno mujje gye tuli. Mukama abaagala nnyo, Mukama abaagala, mujje, owaaye munywanyi."
Mukama akukkiriza nga bw'oli era ng'omwana we newankubadde tolina mwoyo omutukuvu mu ggwe. Kituufu, tolina kwesibinga mwoyo mutukuvu, tolina funa mwoyo mutukuvu mu ggwe osobola oyingira mu lujjolo. Omukyala omu yalengeranga. Yatumulimbye. Omukyala ono tekyamumalira, yalowooza kimuya nnyo omutwe neyebuuza waki oli ayingidde. Yasala watambule naye agenda alabe. Waaye. Tunula lengera omusiri omulala wuuyo ajja. Mukama akukkiriza okuba omukkiriza era omulokole mu ngeri eyo gy'osobodde nga ggwe omuntu. Owaaye, ndi mwekakafu Mukama waffe ajja kuba musanyufu olwakino. Ate era nga tulaba ne sayidi eri waliwo ennyumba y'emu era ya kikula kye kimu ng'era waliyo abasajja abalala babiri abambadde ebyeru era nabo nga bayita. Nsobola ofuuka abakkiriza abalokole newankubadde nga temulina mwoyo mutukuvu. Mujje gye tuli. Wabula ng'ate akapande kaakali ku nnyumba eno kaali kagamba nti ebirabo by'omwoyo omutukuvu tebikyetaagibwa. Bano baali wano nga bakyasobeddwa. Munnaabwe kwe kubagamba nti abaaye batuyite eri abasajja babaali batuyita. Tusobola obeera abakkiriza. Nga tulina oba nga tetulina mwoyo mutukuvu wa Katonda mu kitabo kya Romani olunyiriri olw'omunaana okutuuka ku lw'omwenda oba ekyawandiikibwa kino kigamba nti era omuntu yenna nga talina mwoyo mutukuvu wa Katonda tabeera mwana wa Katonda oba tabeera mwana wa Yesu Kristo Mukama waffe. Nga bayingira omu yabuuza naye bano bamalayika beebaani naye ng'amazima amatuufu bano be baali bamalayika abaasuulibwa emyoyo emibi emizimu era egiwabya abantu abakkiriza bonna balimbiddwa. Omu ng'agamba munni baali basobodde okulimba abakkiriza bano abaana ba Katonda weraaza batakyali mu budde buno kubanga ekyawandiikibwa kitugambe nti oyo yenna atalina mwoyo wa Katonda oba atajuziddwa mwoyo wa Katonda taba mwana wa Katonda. Era bw'atyo ono yawuuba omukono n'agamba bamalayika bali sayidi eri luuyi mu luggi lwa Mukama Katonda nti owaaye bano kati baddu ba Mukama waffe n'abamu ku abo abaali basigaddewo baali bakooye okulindirira era bwe batyo baatambula bagende. Baali beenyigidde mu kuwulira enjiri wamu n'okukolera ebyetaagisibwa Katonda nga kw'otadde n'okugenda mu kyaki ezi mu Sande okusaba, okugenda mu prayer meetings, okusoma Bible wamu n'okugiyiga. Wabula nga kino kye baali bakola kyali kibakuumira mu butali bwamu n'okutakula mu mwoyo n'okukkiriza kwabwe. Bano bo baasigala babayita nti mujje babawuubira emikono. Ab'esayidi eno bayita n'ab'eruuyi bali bayita so nga kiri gy'oli ggwe okusalawo okwatawa era oyingirawo. Naye ng'erudda batugamba nti bamalayika bano abaasuulibwa babeera okukuumira abantu mu butakula mu ddiini wamu n'obukkiriza mu mitima era nga tulaba ebigambo ebirala byewandiika waggulu ku nnyumba nti tosobola kuba watali kigambo kya Katonda oba watali kitabo kya Katonda ekiyitibwa Bible. Naye ng'omukyala bali bonna bagenze banne be yali nabo omukyala ono yasigala wuye n'afukamira wansi n'ayongera okusaba Katonda. Yasalawo n'awanika obulamu bwe eri Katonda era ye yasalawo obulamu bwe abukwase Katonda abumuwe nga bwe yeegayirira. Naye mu kufukamirwa kwe wansi n'okwewaayo n'okugumiikiriza Mukama yalaba omutima gwe nga gulisopiwa era yakwatibwako nnyo. Bw'atyo Katonda mwennyini yeegulira oluggi ng'alugwirawo omukyala ono asobole okuyingira era bw'ete eddoboozi lyafuluma nga limuyita nti muwala wange omwagalwa jangu gye ndi, jangu gye ndi, ogenda kujuzibwa omwoyo wange omutukuvu. Bw'atyo omukyala ono yasituka agende eri Mukama Katonda gy'awulidde eddoboozi nga limuyita era bw'atyo yayingira oluvannyuma lw'okulisivinga omwoyo omutukuvu n'ajjuzibwa omwoyo omutukuvu bw'atyo yafuuka omwana wa Katonda. Walabika abasembera abalala era nga baali bana mu nnamba era nga baatuukira mu kaseera omukyala oli ng'ayingira. Bwe mbona agamba nti
mulengedde omukyala wali ng'ayingira yakava okujjizibwa omwoyo wa Katonda. Nategedde, namulengedde, namulabye. Era ne bano baali bakkiriza ng'era baagala okujjizibwa omwoyo omutukuvu oba okufuna omwoyo omutukuvu wa Katonda. Abaaye, waliwo abaami babiri eri abagwira abali mu Twitter. Abaaye, banywanyi mujje gye tuli, mujje. Tulina church eyabakkiriza esinga. Bw'atyo kwe kugamba munne nti owaaye, waliwo ennyumba endala eri sayidi. Abasajja babiri bali mu tuwira mikono batuyita. Baasigala bayita, mujje wano, mujje wano, mujje bagwana baffe, mujje. Yagamba banne, sikitegeera. Lwaki baagala tugende gye bali? Ne bagamba, naye nze ndowooza tulina okubeewala abo. Tetulina kugenda gye bali. Bw'atyo yazza amaaso eri malayika n'amubuuza. Tusobola okubaako kye tukubuuza? Malayika bw'atyo yabaddamu nti ye mukwano. Baamugamba nti tulabye abakkiriza bangi nga bagezaako okufuna omwoyo omutukuvu. Naye ate tebafunanga mwoyo omutukuvu mu bo. Lwaki? Malayika bw'atyo yabalaga era bw'atyo nga balagirako n'ekikolwa. Nti kubanga bagezaako okukweka ebibi byabwe mu mitima gyabwe. So n'olwekyo Mukama teyagiza kukkiriza mwoyo we mutukuvu kutuula mu mitima gyabwe. Mulina okujjukiranga nti mulina okubeera abatukuvu kuba ye nga ye mutukuvu. Bw'atyo malayika omulala n'ayongerezaako era ng'abannyonnyola nti bwe kiri, Mukama abaagala nnyo era ayagala nnyo okubajjuza omwoyo we omutukuvu. Naye ate yalaba nti abakkiriza bano bagezaako okweka ebibi bya emitima gyabwe okuva eri ye. Era balowooza nti Mukama yali talaba. Ayagala osooka otukuza omutima gwo era weeweeyo gy'ali. Weeweeyo gy'ali omwewe. Yagala Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna era n'omwoyo gwo gwonna wamu n'amaanyi gwo gwonna. Olina okukola okwagala kwe. Olina okukuuma amateeka ge era n'ogatambuliramu n'obuwombeefu obw'amaanyi mu ye. Gulawo omutima gwo gy'ali. Teweekweka kuva gy'ali. Teweekweka Mukama Katonda wo. Muleke anoonye omutima gwo era omanyi ng'omanyi era ng'okola ekyo ky'ayagala. Era bwe guba guli bwe gutyo, yimusa emikono gyo mu bbanga gy'ali. Mukaabirire, musabe. Era bwe batyo abakkiriza bano baafukamira wansi ne bayimusa emikono gyabwe mu bbanga eri Katonda nga bwe baali bagambiddwa. Baakoteka emitwe gyabwe era ne beewombeekanyo eri Katonda. Katonda alaba omutima gwo era alaba omutima gw'omuntu yenna guba gwewombeese gy'ali. Era mu ekyo Katonda ajja kubaggulawo oluggi osobole okuwunjuza omwoyo we omutukuvu. Bweruti era oluggi lwaggula basobole oyingira bajjuzibwa omwoyo omutukuvu. Yesu ayogera mu Yokaana 2:22 nti twala omwoyo omutukuvu. Baganda bange, mikwano gyange, bannyinaze, mu kino tuyigamu ki? Mu kino tuyigamu okubeera abagumiikiriza mu mbeera zonna ze tuyitamu. Era na buli bukalubo bwonna bwe tuyitambula mu bwensi buno. Naye mu kimu ekyo tetulina kuba nga tuva ku mulamwa. Tulina okumanya nti Mukama Katonda waffe gy'ali era atwagala nnyo okusobola okuba nga atujjuza n'omwoyo wa mutukuvu tusobole okuba nga tutuukiridde okusobola okuyingira obwakabaka bwe obw'omu ggulu nga tusangiddwa nga tetulina bbala lyonna kuba nga tutwalibwa okusobola okutuula ku mukono gwe ogwa ddyo. So tuyige okuba abagumiikiriza tuleme okuba nga tukemebwa okusobola okusuulibwa oba okuwayizibwa okugenda mu bintu ebikyamu.